Jjajja mpulira nina ennaku nnyingi nnyo. Nina ennaku ku mutima. Nina ennaku ku mutima ne ku mwoyo mpulira ng'enkulukutako jjajja. Newondabira wano jjajja. Maama owange eyanzaale n'ansindika angobye ewuwe. Muzukulu. Emikolo gitandise. Okitegedde? Bigende wala. Mbigoba. Muzukulu kyuka bwoti. Kale, muzukulu. Mweno biveeyo. Ebikwekwese mu mugongo. Muzukulu. Muzukulu. Nkwambulula. Muzukulu. Nze naawe. Mpozi ne bannaabalala 6. Mukaaga? Ennyabo. Era ebitanda byabwe bye biri ebyekyemmanga. Kati ekyaffe kye kiri eno ekyengulu. Okitegedde mukwano? Tofaali jangu. Jangu. Maama, ndaba ekyana. Tambula sweet. Yingira. Tambula baby. Yingira. Ho! Tambula baby gwe. Olukiiko luno nze naluyise ndusuubira kuva mu birungi byereere era njagala buli omu abeere mukkakkamu okuteesa kugende mu maaso nga kwa mirembe kuveemu bibala byokka nga tetunabagenda mu maaso. Njagala mujjukire nti olukiiko luno lwanjawulo nnyo ku nkiiko zonna ze tuzze nga tutuuza ffe ng'ab'ekika ky'engabi. Abalala baliwa nga baluddewo okutuuka olwakuba olukiiko luyitiddwa mangu. Naye balabika bajja. Naye ndowooza tusobola okutandika taata nabo we banaatusanga we banaatandike. Ffe tugende mu maaso. Tujja kubaddiramu. Olukiiko luno nze naluyise ndusuubira kuva mu birungi byereere era njagala buli omu abeere mukkakkamu okuteesa kugende mu maaso nga kwa mirembe kuveemu bibala byokka nga tetunabagenda mu maaso. Njagala mujjukire nti olukiiko luno lwanjawulo nnyo ku nkiiko zonna ze tuzze nga tutuuza ffe ng'ab'ekika ky'engabi. Kituufu taata. Ebintu bingi nnyo bitatambula bulungi bye njagala twogereko. Njagala tubeere bakkakkamu tumulungule ensonga buli kimu kitegerekeke bulungi tuve mu lukiiko luno lugende okwabuka nga buli kimu kitereezeddwa. Mukitegedde bannange? Taata. Nga sinaba kutandika kwanja nsonga mutabani. Taata. Oyinawo kye wandibadde oyagala okwogerako kyonna? Neyanza nnyo taata. Bano emwe bali kujja bannyinaze muwala waffe bali kujja n'abalala nga bwe tubalinda. Bano ekye nandiyagadde ndowooza okwogerako okutandika nakyo kwe kubasaba buli omu bw'aba ayina engeri gye yasobyamu munne amusonyiwe. Tweggyeko enziro ezituli ku mitima. Eyasobya yenenyeze bwe yasobya ne gwe baasobya naye asonyiwe kuba munnange ekyokusobya oba ekyo kya buntu. Era nensaba mu nsonga eyo nti buli omu wano we tuzze ffenna tuli bakika kimu ne bataba bakika kimu naye tuli ba nnyumba emu. So nga nze ndowooza nti twalibadde tukwatagana buli yasobya munne n'amwetondera obulamu ne buddamu ne butambula. Kakati taata n'ekirala kye mbadde nsaba ndowooza twalifunye essaawa tusobole okugenda mu maaso n'olukiiko lwaffe. Weebale nnyo mutabani. Kaakati essaala era gituweere ddala olukiiko lugende mu maaso. Neyanza nnyo taata. Bane twewombeke tusabeko. Ayi Mukama Katonda omulungi ow'ekisa, twebaza nnyo ekirabo ky'obulamu ky'otuwadde era ne tusaba era ne tukwasa n'olukiiko luno byonna bye tugenda okusaba ne bye tugenda okuteesaako n'obukyayi bonna obuli mu ffe osobole obutumalirawo tusobole okubeera nti ffenna tuddiŋŋana tusobole okubeera nga tukwatagana. Amiina. Weebale nnyo mutabani.
olukiiko luno nga bwe mbategeezezza nti nze naluyise era nze mukubiriza waalwo era nze nduyinako obuyinza obwenkomeredde ebigenda okuteesebwa byonna bigenda kuyita teri muntu agenda kuteesa nga tawanise mukono era obuyinza obulonda ani ateesa ani asooka ani addako nze mbwesigalizza nga sinabagenda mu maaso waliwo omukono gwonna ng'olina kyotangaaza oba kyowabula muwala Nabukenya taata kisookera ddala tusanyusa okukulaba nange webale kujja mwanyinaze webale kugenda wa taata mutegeeza ku lukiiko luno kale munange kakati nze taata nina ensonga nnyingi nnyo naye nga sinabakwabya zange ng'omuntu ngenda sooka ku nsonga za muwala waffe ono muzzukulu wo Naaba munnange Naaba taata Naaba bwe twogerera wano n'akasimu kayinza okuvuga ne batugamba nti afudde vaawo mwana wange toyogera bwotyo taata ge mazima munnange Naaba ayagala n'afuna obuzibu Naaba mpita nkubira akasimu nti senga yanguwa nina ebizibu munene taata nga nsitukamu nga ngenda wa Naaba ntuuka ewa Naaba nga Naaba mbuulira nga ngamba senga obufumbo bwange bugenda senga nze ndogoota n'ekiro senga seebaka senga avaamu amaloboozi ga kkapa senga n'oluusi manyi okuboggola ng'embwa naŋŋamba era omwami owange agenda nange omwana amala okuŋŋamba ebintu mubuuza byatandika ddi era byavaawa wabula nga naye mukazi wattu talina kyamanyi wabula ajjukira ekintu ekyo kimu ti ng'akyabeere wa mukulu wange oyo Nakanwagi mbulumu Naaba yali yeebase alaba sengaawo oyo ajja amusala enviiri ku mutwe mbu n'enjala ez'okubigere mbu ng'abikwata abizinga mu kalagala Amazi ngena mwakoja. Onikisa kyekimusa bambi kweyisa bulungi eri banne ono omuwala alina nnyo ekisa ate buli gwalaba yenna amusanyukira muwala
bambi bakulanga bwemage bambi ekisa kissa mu bantu bayaniriza ate nomuli abakyamu omwe nnyini kale no yandibadde omuntu omulala naye muganda we kennyini kojja muganda weki muganda we kennyini amuleetera eddagala erimutuusa ku kino lwaki muganda wakutuusaako ebintu bwe bityo n'asombera eddagala n'amuteera mu mmere n'alya n'aliriiramu bwe yalabanga mulwadde n'atandikanga okusomba eddagala eddala ng'alimunywera mu mazzi mu butunda amwongera kiki nnyo wabukola kinga nze siikulaba mu nsobi yonna kiki kyakwagaza kojja ogamba jasi n'ajja wano n'eddagala n'amuteera mu mmere bwe yawulira nti mulwadde n'alireetera ddala n'amuteera mu butunda n'amuteera mu mazzi n'amwongereza obulwadde bumutuusiza eddala ekaganga muganda we yandibadde nno omuntu omulala omuntu gwe negayira n'okusigala wano kumbe ng'amwongera ddagala wandisanze ono afudde kiki akwagaza ki kojja kale obuzibu mbuyina nasenga so sina jaasi senga tanjagaliza ndabuno obufumbo bwendimu tebabwagala anti senga n'asindika jasi bakuwa eddagala kakati lwaki jaasi ono akkirizwa okwetikka ebintu ebyo n'abikuleetera bikwongerera eddala bikugjewo kojja saamanya kubanga baŋŋamba jaasi oyo mugobewa ne waave weneŋŋaana muwala kenzo wandikojja ono mujjanjabe era ebintu byonna ebyo mbikutte mbiina nabirwanyisa era kaakati nkujjanjabe muwala naye weegendereza abantu kyekiseera naawe obeere mubi bwe kiba kyetaagisa kojja nja kyetaagisa baagala kumalawo kiki nnyo kye baagala kiki lwaki bakwagaza ntaana oba okubonaabonera kuno ku nsi lwaki atulina muntu yenna gwakola kibi kati n'olw'ensonga eyo weegendereza abantu munaabaako gye yabitwala nategedde omwana wa nategedde kati taata nawe nokkiriza ebyo nategedde nga luno olukiiko mwalukubya kumpayiriza senga oli mulogo mumpayiriza kiwedde nyaba enentebe yiyo tuula wano owulirize njagala ensonga zino tuzikwate n'obwegendereza lwaki ekika kyaffe ekyengabi kibeeranga mu kuswala okwenkanidde awo ng'ate kye kyandibadde ekyokulabirako ebirala ne bigoberera kati taata nawe obikkiriza yensonga lwaki tuli wano wamma jjajja senga oyo omulaba senga mulogo ekyalo kyonna kimumanyi wano ku kikajjo senga mulogo taata ndowooza olaba bampayiriza kyekyabalese nze nategedde nga luno olukiiko lwakumpayiriza tewali akuwayiriza senga oli mulogo nawe byonoobikkiriza tuula wano tuwulirize ensonga kwegamba ekika kyange namwe mwegasa kuba ekyalo njagala ensonga zino mutandisa okumpayiriza taata abataalako bategeera batya mbundi mulogo aloze buli omu taata sinamalayo aha genda maaso bandi awo maze okuwulira ebyo byonna nvudde ewannaaba ngenze ewannakano agimbi muyitiddemu oyangoba misinde bankyatudde essimu enkubibwa ng'ate naaba tali bubi nsituka ngenda ewannaaba nsangayo muwalawe ono jaasi taata abantu abo tebakyala nga tewali nsonga nakanywagi tayinza kukyalira nga talina nsonga taata nga wateeka okubaawo ng'alina kyali atumye muwalawe akyete maka ga naaba taata yasanga naaba mulamu bafumba ekyeggulo bakirya ssaawa 9 ogw'ekiro naaba atabuka naaba ng'atandika okusinda simanyi omutwe simanyi ebbugumu simanyi ndi ntya ng'atandika okusinda okulajjana nga ne mwami we bimusobera ko taata nze okusinziira ku kunoonyereza okwange
Taata nkubuulira mazima. N'obukule bwe yatema nga nze okumulaba. Okubonaabona kwa Naaba bonna obulwadde oyo. Nabukenya saagala kummanya. Nabukenya saagala kummanya. Ate Nabukenya ze nagamba watama. Tula wansi. Kiki ekikogezeyo byonna? Senga tewali akumanyiira. Senga tewali akumanyiira. Senga oli mulogo. Senga oli mulogo. Nalubega nakulabula. Mwana wange muzukulu wanjije yakugamba nalwega neso jjajja wamma najja wano luli nangobe ewuwe nagamba era nzo je nakolo jja kiraba nze nakano agitebannepankirako nja kukulaga kyendi wabanga si mulogo kiki yali ategeeza tata kamali mwenyi nazibukenya musazawo namwe mutunulaba omwana apisaamu amaso omwana apisaamu amaso batyo nga mpaa kiwalacho kyali kinona kyewanaaba namwe mukikiriza mwana ntogerere bwatyo mbuno ndi mulogo mwenyi nazo tonsonga nga muyadonga njagala owuliriza bulungi nakanwaji okumanyira oyo mwana omuto bwatyo mpuliriza ondaba mukama olukiiko no nze ndukubiriza era nze naluyise kino nkuwa biragiro bw'oba omanyi nti olina kye wakola oba olina kye wasiba oba biwakola otya oba otya omwana wa mwannyoko asobole okubeera obubi mu bufumbo byonna bisumulule bwe tuva mu lukiiko wano nga waliwo ensonga ezitawedde nga bitulemeredde manya ngenda byongera mu batusingako ate ngenda kuba bibi nnyo omwana oli abeere mirembe bwe tuva mu lukiiko ng'ensonga teziwedde mpuliriza bulungi kiri kutuukako nalubega nagamba nezigendereza banalubega nagamba nezigendereza lwaki mumalako emirembe abantu begabi mwena mwatama zenabakoowa banange mwatama mwegese ku kika mwagala nakanange omwana omukozi ekitegeeza ebyogeddwa nakanwaji lwaki omwana oyo mmanyira ebyogeddwa ekitegeeza bituufu mwawusigalo nekimanyira ekyo nga namma mutunula abantu ekyowulira otya nakanwaji kituufu oli mulogo bannange akuyiridde biki biki bino nakanwaji omukazi mulogo eryaddala nesalawo mbeerazatamamwe nizano beyambulira beyambulira nabakowa lwaki munyasibako omukazi eyambudde mwatama kwenda kugamba kokirabe zanakanwaji tabamanyira mwanyinaze kino kyendabye wano ndiddamu okukiraba nakanwaji omulabe nze kiri sikirabangako omwana kyatukoze nze nali nkirabye nakanwaji takyalinamu ddala kye bayitibwa nsonyi takyalinamu kabuntu aloga misana asala misana bwatyo bwali mukuluwo omwana n'atukunamira nakanwaji n'atatyanze kitammwe yasigalawo n'atatya kitaffe eyatukuza naye nga tuswadde wa muzeyi kamada saagala nakumutunulako nze bulijjo ndowooza nti engeri gye mwajja ne munyinyonnyolamu ndowooza mboozi era nga ndowooza nti bintu bitonotono naye bw'olaba bituuse n'okutukunamira oyo akyali muntu nkugambye bwatyo bw'ali takyaswala takyakwatibwa nsonyi aloga bwatyo kimu bibiri nja kubaloga mujja kulaba terere bwatyo yoyo mukulu wo ye embeera gye tutambuliramu tekigenda kusoboka naye nze amazima ga Katonda bw'abanga nakanwaji nze eyasigalawo nga kitaawe sigenda kumukkiriza kukola bintu ebyo byakola sigenda kumukkiriza kukola bintu ebyo byakola Bukenya nakanwaji ajjudde ettima ajjudde ensaalwa nakanwaji kwegamba n'ekyokuloga tekikyamukwasa nsonyi akuloga olaba wayiridde omwana ebintu ye bannange omwana amuyiridde biki ate ntegedde tugenza okunoonya akantu kamukasukidde nga tukalaba nga tekalimu tukanoonyezaawo wansi katubuze omwana ali eri awulubadde feesi ezimbe emyuse era kati pulaninga kumutwala mudwali omwana taziba amaaso nsimanyi munnange naye kyembuuza olaba nakanwaji aloga ffe ab'ekika olwo ab'ekyalo simanyi nakumanya nze ngamba tutambula namukuswala kati batusongamu mimwa twaswalaswala dde ekyalo kyonna nakanwaji n'engatto eyo yennyini muluma tekimugana kutandikirawo okuloga kusiranya naye oyo akyali muntu naye omanyi
kangendo watataka amaadi tulabike tumaliriza tulabe engeri kije tugenda okukola tumalize ensonga eyo tugisootinga eggwe nakano oyo mukyala tagenda kutuyimirirako bwati bane genda mutwala omulwadde mu ddwaliro nange kanyambuke kati ndaba omuntu bannange